Ettaka erike enkayana liweza square mile number ngalituddeko ebyali biwerako ennajja mu Buikwe ngali ali lya mugenzi nannungi yaligabanya abaana be abatuuze ku kyalo Kabubiro bagamba nti abaana abafuna ettaka kwe batudde nga bakulembeddwa mu kaddo mukasa batandise okubagobaganya nga bazaba baletera bakanyama ne boonoona ebintu byabwe mu lukiiko lwe yatuuzizza wakati w'abatuuze ne bannannyini ttaka abatuuze baloopedde minisita Mutasingwa nti RDC we Buikwe ajati hawa ndege n'abakulembeze ba LOC beko bana ne bannannyini ttaka okubasindikiriza mu ofiisi ya RDC olw'ensonga bwe tugenda omuloopera ensonga yaffe nga batulumbye n'emmundu n'amanajolo atugamba tugende mu ofiisi ye kyokka ng'obuzibu buli ku kyalo LOC1 LOC2 LOC3 paka wa RDC paka webatuuse wa minisita naye obukulembeze buno bwe basookerako ekyamazina tebubayambye tugenze okukizuula nga abakulembeze abamu beko bana butereevu n'abo abeeyita bannannyini ttaka okutulugunya ab'ebibanja era nina oko n'abatuuze bange wenfunye ettaka lyange weewano abo bo eri abo nga bo tobanyumiza ate abaakasimba tebakyayagala busuulu mukama wange buli lw'ogamba nti banaye tuwulirayo etteeka ly'obusuulu nti ani ani gwe bubawa bawemu abeero tobalyamu bawemu abakulembeze anti mwe abakulembeze muliwo okuwolereza bantu oba kwegamba ne tufuna obuzibu n'ettaka wano Mutasingwa asabye mu kubannannyini ttaka kaddo mukasa anyonyole era n'akakasa nti tebaagala busuulu kubanga tebalina kye bafunamu tugamba enkola endala tugabane ejo nkola ntuufu nyo zika ziri mmeka nti ziri bbiri twalakankuwa n'ekyapa ejo nkola bweri ekirala kwegula twakaanya ne bagamba bagenda kwegula netulinda mwaka negugwa Mutasingwa asomesezza abatuuze ku mateeka g'ettaka bw'atyo n'asaba nannyini ttaka okukwatagana n'abasenze mu nkola ey'amateeka kizibu kye tulina wano nti abakulembeze abamu nze nategedde dda nga sinaba nakujja wano nina information nga sinaba kutuuka mu kitundu mba nategedde dda tuyisamu buki bati ebintu byona mbitegeera ne chairman wamu LOC1 muyina ku katambi muyina okutegerekana muyina okunegotiatinga okimanyi bulungi nti muyina okutuula wansi na saidi nekkiriza saidi ali ku kibanja nawe nannyini ttaka nemukkiriziganya nemukikola mu mateeka wabula wakati mu lukiiko omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu Sezibwa tuli bajenyi Abdul ategeereza minisita nga kaddu mukasa ne banne bwe batonda edda ettaka okuli abatuuze eri abagagga abalala ono alaze n'ebiwandiiko ebiraga okutundibwa kw'ettaka lino ekireesa abatuuze mu kweraliikirira abantu ettaka bagulako eka 5 emiliyoni 8 wakati that side na yeri yao n'obulumi bwayo bagulumbye myaka ebiri oba esatu nga n'abamu tomanyi nti tulijamu even the title eyogerwako eri mumanyagoyo erina lawo ya baliba wano minisita Mutasingwa wasinzidde n'alagira bannannyini ttaka obutaddamu kugobaganya batuuze okutuusa nga baterezezza abatuuze ne bamanya nannyini omutuufu gwe balina okukwatagana naye mukwataka simu kwechi mukube esimu because nze nja kumanya byonna ebikoleddwa oyo olokwa yi administrator wa mailo ati agamye eyo mugaga wawo Florence Nabale Delta TV amasukuru.